Ginzizi na gukati. Asa la kangindi nungwa. Gano go. Bitalo byokka. Omusumba alozi Asibugingo. Asimattuse okubwa amasasi. Oba Asimattuse okufa. Onono munange. Olunaku lubadde lwaleero lwennyini obudde nga bukedde kuba zibadde zimaze okuwera ssaawa 6:00 abadde bwatyo ng'ali mu motoka ye Land Cruiser enjeru obulungi abadde adda saidi za wali eri munange enamutumba oba oliawo nga agenda oba oliawo okuwumuza okukiwanga onono munange abadde mu motoka nga agenda bwatyo ne bakuba amasasi. Baga kubye negaita mumotoka bwega tobuterevu o driver we abadde amuvuga ye nakutukirawo mbagirawo onono abamukubye tebannategeerekeka n'ensonga ebadde yagala omukubya amasasi Pastor Bugingo nayo tetunaba kugitegeera wabula ekikulu ekiriwo bamukubye era ebifaananyi ebiyitingana nga wobirabaawo driver we ye afiridewo era n'ekitaba ky'omusaayi kibaddewo ekitannakakasibwa kiri kimu Bugingo amasasi gamukutte oba tegamukutte naye nga ekiriwo kati wenjogerera kati omusumba Lozi Asibugingo embeera si nnungi era olukubiddwa nga driver amaze okuyiwa bulungi bamuddusizza emulago gyali essaawa zino gyapookyeza n'ebiwundu oba oliawo ye driver naye ali mulago wabula ye akutukiddewo era tamanyi kati kiri ku nsi kibi nnyo okubeera nga omusumba Lozi Asibugingo abadde ava ku radio ye waniino munange ku Salt Radio nga abadde alina program gyakulako ey'ekiro era nga abadde ayolekera waka nga agenda kuwummula munange alabo enkya wanaakwasaganya emirimu bwatyo munange ababi gye bavudde yonna gye bavudde ne balabika nga abamukuba amasasi era nga bakuba emmotoka ye amasasi mukama oboolyawo gyamuyambidde okubeera nti kati ye akyaliwo nga obulamu obaalyawo akyabulina oba nga akyalwana okubeera nga asigala nabo naye ng'embeera yo si nnungi nnyo nnyini ddaladdala bibunye wonna na buli kimu ffe tutuusa okusasira kwaffe eri famire y'omwami Lozi Asibugingo ne Lozi Asibugingo yennyini tumutuusiza okunyolwa kwaffe olw'embeera agyalimu essaawa zino eno ne famire ye wamu n'abo bonna balabira omwami Lozi Asibugingo okumukutegeezaamu akatini gwe ayinza okubeera nga omubulamu ono ye mwami nnyini Salt TV ne Salt FM era nga munange ye musumba omukulu owa Church of House of Prayer Ministries International wali eri ekanana ngeno ye kanisa munange oboolyawo eyatamukira eri mu Bat Valley wansi nejja nga bezimba mpola mpaka webagula ettaka ne watuuka awo we bali naye nga nsawa zino embeera munange gyalimu omukulu Lozi Asibugingo njagala nkubuulire twala byange yo si nnungi n'akamu n'akeddagala era tewoomya kyannakabulubi kino nno munnange kigenda eri abo bonna oboolyawo abali mu mbeera ng'eno abatambulira mu mbeera ey'okubeera basita baserebu abamanyikiddwa abantu abali famous munnange balina okulabika nga batambula n'obwegendereza bungi nnyonnyonyo ne security bagyetaaga ewererako ddala ku lwansonga ebintu e Uganda ebyatuuse byatabuka so ne mabegakaawo tubadde twakabakolera eggulu ery'omukulu Kiplengat nga naye bakamukuba bwatyo mu mmotoka ye era nga ye balabika bamusinjaze businjazi n'afiirawo so kati kino ekibanga nakyo kibadde enjega bweti naye nga ebadde eguddewo tutuuse okusaasira kwaffe eri House of Prayer Ministries Church endigazi abakozi be aba TV abakozi be aba radio so nga embeera yo bwetyo bweri tugenda kuba tukutuusaako byonna update nina kuba nga njikuwa neno ina nga njikuletera olabe ate munnange buli kimu bwe kigenda okulabika nga ate kibeera oba oliawo naye ng'embeera bwetyo bweri.